akakiiko k'ebyokulonda gya buvuddeko mu kutano kavayo lokuli, ebibine, musambu, bwa, no kaavaayo n'olukalala okulya ebibiina ebipya musanvu ebiri mu kuwandiisibwa nga bisatu ku byo byatuukiriza ebimu ku bisaanyizo ne bikkirizibwa okugenda okukuŋŋaanya emikono mu bantu muno mwe mwalina ekibiina kya john katumba gwe baakazaako katumba oye eyesimbawo kuba puresidenti ekiyitibwa national revival coalition wabula okusinziira ku baluwa gye twalabyeko akakiiko gye kawandiikidde john katumba ekibiina kyo kyasaziddwa ku lukala lw'ebibiina ekintu ekitasanyusizza katumba oyeyaandikiddpoli poliabaddekagenderere naye m mwami byabakama ku luno temutukola byammwe katumba agamba nti yabawandiikira ebbaluwa omwaka oguwedde ku buzibu bwasanze okulya akakiiko okuwandiikira poliisi eryoka emukkiriza ewabula ebbaluwa teddibwangamu okutuusa lwabaenyudde ne bwamwanukula ate ngaobudde buweddeyo kubanga nze nkirabye gubadde gufuuse muze nti webawandiikira ebbaluwa leero batwala emyezi kkumi nga tebannagiddamu banga nakitandika kiwandiika mu gwoku4a ate nemuŋamba leeta nemuŋŋamba nti mu disicontinuinga mu gwa musanvu webangambira by the end of that month nga waliwo wieks emu nen omwezi gumu ne wieks biri kati mu mwezi guno gumune ne wieks biri nga tosobola kutalaga gwanga lyonna katumba agamba nti okuwandiisa ekibiina mu ggwanga lino kyafuka kyakaweerege nga ensonga lwaki n'abamu bagula bigule kubanga kigenderere okugootaanya enteekateeka eno naye akakasa nti taweddeemu ssuubi twazeemu kubanga etteeka lyagambye emyezi mukaaga bo baatwala emyezi kkumi okunziramu twazeemu n'era tugenda kuddayo mu disitulikitsi zonna tukiddemu bupya nkimanyi kitwala ssente r bul munnayuganda yonna gy'oli nkuegayiridde neegattaako bwegasi okusinziira ku bbaluwa gye twalabiyeko akakiiko gye kaawandiikidde katumba okusazamu ekibiina kye kamulanga kulemererwa kukuŋŋaanya emikono mu budde obw'emyezi omukaaga omuntu awandiise ekibiina ateekeddwa okukuŋŋaanya emikono egitakka wansi wa 5 okuva mu buli disitulikiti ebbaluwa egamba nti katumba yalemererwa okukuŋŋaanya emikono mu myezi omukaaga egirambikiddwa mu ssemateeka adamu mayambala n bs amassenge ge